Baniriza olunaku olwaleero abatugoberera ku mikutu gyaffe egya Bangafi gyonna ku Facebook ne ku YouTube olunaku olwaleero abali wano n'emitala w'amayanja. Nze Masi Lugemwa mwewuunyawo wano wendi emabega wange ndi ku Bangafi Shopping Center. Ezimu ku supermarket wano mu Wakiso ennene nga zezimu ku bizinensi ze era nga ziri ku luguudo oludda ku Hoima Road. Express olunaku olwaleero kyanjawulo nga kikira ku bya bulijjo. Olunaku olwaleero lwa mwoyo tetuzze ku miti. Abakulembeze oba abasumba baba Advent mu zooni ya Kampala balambudde amakampani ag'enjawulo aga Bangafi okuli Bangafi Agroforestry, Bangafi Company Uganda Limited nga kuliko ne Bangafi Shopping Center omulina amakage okulaba nga babali ow'omwoyo bongera okwagala Katonda ate n'abakozi nabo bennyini bakusabirwa. Kankutwale. Twagala kwebaza Katonda olwammwe abazze abasaliddwawo okujja basumba ba Kampala zone okukyalira Bangafi. Bangafi tukkiririza mu Katonda. Wano tetulinaamu musamize. Omuvubuka oli Timothy Kiwanuka yakwanaganya nga sinamutuukako ne tuleeta ono yali akyasoma ne tutambulirako awo ekiseera. Oli Katumba yalinga akola ng'asoma n'amala okukola business administration in Baltech najja n'akuzibwa n'ava mu Kamuzaŋŋanda n'adda mu supermarket nga manager waayo ne mukadde we director waayo nga bwe bakwanaganya nabo ne bongereyo okugaziya mujja kukiraba. Mu mwaka gwa 2015 ne tufuna ekirowoozo kya Bangafi Agroforestry. Lwaki twakifuna? Twasinzira ku gye tuyise emyaka egyo nga twetegereza nti abantu wonna we tuyise abagabanya ebyobugagga by'abafu abantu tebategese bo olugabanya emmayiro eriwo oba yiika eziriwo buli muntu agenze lulwe ogenda okuddayo awaali famire yansireko nga waliwo ennyumba eyamwambe eyakaddiwa naye ng'enju endala z'osangawo bwe ziba z'abafamire za kiwiikibi. Awaali mwambe ey'ebisenge 9 okuddamu obutunulira ennyumba ezizimbiddwa okuliraanawo nga z'abafamire nga za kiwiikimu bisenge bitya. Awalala we baba batunze nga waliwo ate zimwamba waliwo amakalina naye nga temuli yaabwe. Ekyali kitegeeza nti famire zaali zigenze zisaanawo mu kuteekateeka obugagga okuwangaala nabo. Ekyokubiri ne tuzuula nti mu Uganda ettaka lyali likyaliwo naddala mu Buganda nga lingiko kubanga mu kiseera ekyo ettaka Nakasongola lyali likyagula $5,000 ku 8 yiika etya. Ekapeeka wano ffe otwasooka okuteeka ekibira ng'ettaka eryo ligula akakadde kamu n'ekitundu. Kyokka nga abantu abali eno mu Kampala n'abaffe ng'obatwaliddemu ettaka baali baladda nti lyatuuka mu bukadde 43 n'olwekyo omuntu takyalina ssuubi lyagula ttaka na kutegekera ku ttaka. Nga bw'ogenda ekyankwanza awo mpaka Bukwiri ettaka nga ligula $457 Bugerere juzi nali ne mukadde wange Segawa nga ndaga ettaka lye yagulanga $300 juzi nabadde ngulayo ettaka twaguzeeyo ettaka eka 340 era kati mwe bali mu kusimbamu eno season y'enkuba naye ng'agandi wano olaba olagulira nogula $300 kati bwe naddamu nga nvudde egini ndi mu mmere ani nengulawo kakadde naye mayiro namba ensi namba ku kakadde aka naye ng'abantu bali Kampala Makerere ne Wakiso baga ettaka teriri mu Uganda ettaka lyali nyaki ne tusalawo ne tugamba tuyambeko naffe ffennyini okusigala nga weetuli mu nsi ne famire okusigalawo ng'eryogerwako nti yaliwo tuteeka okubeerayo ne bizinesi ekuŋŋaanya abantu abalala. Ekyokubiri ng'eri ku mulamwa ogw'ekijjukizo ekitagenda kwerabirwa nga ly'ettaka kubanga naffe Katonda mwe yatutonda ne tusalawo ne tulambula Uganda yonna naye ne tugamba tetujja kukola bibira mu Uganda yonna tubikole mu Buganda kubanga mayiro zisoboka. Ekyokubiri boogera olulimi lwe tukola ki lwe tutegeerekana. Ekyokusatu omulimu gujja kuba gugasa ebintu bingiko gugase okutegekera omuntu kuba osooka mugulira ttaka lyatabadde nalyo guzza obutonde bw'ensi kubanga tuyigiriza abantu okuzza ebibira. Tugenda kuyamba Buganda ne Ssaabasajja Kabaka okunga Abaganda okusigaza ettaka kubanga buli lw'ogulayika y'ettaka ffe yaffe eririmiti mu mateeka twateekamu nti ettaka lino lya kibira okumala emyaka ameka 5. Ekyo nno kyewuunyisa n'Abakristaayo
era omuyaga twatyamu omusajja yagamba ettaka lya myaka 5 mba nkyaliwo kakati tugenze tuyigiriza buyigiriza olw'obulungi bw'ataano nti obulungi bw'ataano ettaka lya Nsereko lino abaali temako ekibira sizoni zonna naye nga tayinza teekako mbuzi tazimbako ssomero lyo lya kiki lya kibira sente zino zajja mu kibira alyoka akolemu ebiki mu myaka 5 ate Nsereko aliba akaddi abaana be n'abazzukulu balijja ne bapulaningira ettaka nga lyali ttaka lya jjajjaabwe naye nga lyakuumibwa nga weeriri mu Buganda wano ekyo nakyo ekirowoozo twakirina ekyokusatu tukulyetingira abantu emirimu nti ffe bwe tugula ettaka yiika 10 mwami Kasozi si yayimirirayo okulima omukulu ono Timotheo bwe bagambye akulira ebibira omulenzi oyo butwamuleeta nga amaze ebibira ne tumugamba kati tutaddewo kampuni eyo kuba ffe buli mwana twamuleeta wano ng'alina okuba n'omulimu abaana abawaka ffe nga bazadde baabwe balyoke bagattibwe bayambibwe bano bannaabwe bo bano bakugu bagezi muganda sebanagwadde ebintu byabbanga bitubulamu otyo nawo bakulire muli odita amuganda edda bamala kubala ku ssente kakati ne tugamba Timuse wajje atwale forestry nga nange bwenjikuza naye nga kyetwali tugala tukuliyetingira abantu emirimu abalala era mukiraba 2 tukuliyetingira abaana baffe emirimu 3 tukuliyetingira abantu abalala ab'ekkanisa n'abatali kubanga bwogenda ebugerero olwaleero we tukolera ojja kusanga abantu abasoba 150 nga bali mu kusimba miti bali mu kutema layini abalala beetikka nsigo bagitwalayo bonna basasulwa bukadde bwa sente mubuyiwaawo nga bwe balutuleetera ne muteekawo contract eyakulidde amalagwe basasula ekirala tuyambe n'okuyingira mu bizinesi endala kubanga tukozesa eddagala lifuuyira omuddo tuyigirize ensigo tugigula nga tukolaganye ne Nafoli ne NFA ya gavumenti era abadde babalaga ebibyo bikwebirejo kibira kya Bukwiri abadde babalaga nti ensigo ezifaanana bwe zityo oluusi tosobola kuzifuna nga tolina nkolagana na gavumenti zikaluba ebbeeyi neekola ki kulagana ne NFA ne kulagana ne Nafoli n'abalala nabo ne tubaleeta ne tubinvolvinga era tulina okuba ne semina nabo bayigirize bano nti ffe olw'okuba omulimu guno tetwagusoma nga bwe nabagambye nti saagenda Makerere soma agroforestry era tekukayana nabo ku TV nti nze ayogera namwe abawa amagezi gano nze sina diguli zammwe sina masters zammwe naye nze nakikolanga mmwe temukikoze kati mwe mujje mukole muli kubanga nze tozimba buzimbi mawugwe kubanga eyakireeta si ye yakisomerera mwe kolamu kubanga esente zo zikola ki mweziri kakati nga nze ngamba nti tukulire ku mulimu era lwaki gututawaanya ne mubeereeyo ku bunkeege tukulira ku mulimu tinoti Kasozi yava Makerere ng'asomya forestry tero biwulira babiyombera ne mbagamba nze oba waliwo ekikyamu oba waliwo ekituufu njigira ku muki oluvannyuma lw'emyaka 5-6 nja kuba njizi kati bwe naayiga ate nja kuba muzibu nnyo okusinga ggwe kati eddala lye tuliko tukulaga emiti gye twasooka okusimba tegifaanana n'egyo ate gyo mirala mikyamu muko kubanga tuyiga kati ate olw'okuba tugenze tuyiga kati tuli ku ddaala lya nsi yonna era osanga Bachina nga bali wano bazze twebuuza kati mwe mukikola mutya kubanga mu mulimu mwe twasalawo okuyigira ffe twajjamu okutya abantu bonna abakola kyegezaako okuyigiriza bulijjo ne bwemba mu kkanisa ne bwemba ku kyuti abantu bakolera mu kutya ne batatuuka ku kye bagenda kukola kati ze newaayo kolera mu bugumu nti ebizibu bye tugenda osanga mu lugendo nga tutambula tubiyigiremu oluvannyuma tujjemu ekiki tujjemu ekinaaba ekirungi then ne tuteekawo kampani eno ya Bangafi agroforestry eyokusatu oba gye twandiyise eyokuna Bangafi agroforestry ng'esimbira egula ettaka twatandikira ku miliyoni 4 ezo ze baatuwanga n'emitwalo 8 ng'omuntu olina omugulirako ettaka nabagane mu kiseera ekyettaka lyali ligula akakadde kamu naki tugula ettaka erw'amataawo tugula ettaka ekapeeka ne tutandika naye ng'ettaka tuligula akakadde kamu n'ekitundu ne tusigazaako miliyoni 2 n'ekitundu ezo nga ze zigenda mu kiseera ekyo ebyapa byali bikyakoleka nga biri ku ssente ntono okubikola mu land office katugaa tumukolereko ekyapa kikuba tuba tuguze kinene nga tulina okisalamu buli muntu nga bwe yasaba then miliyoni nga 2 eziba zisigaddewo ziteeketeeke ennimiro omuntu ono tumulabirire tumuwe ettaka tumuwe ekibira ate tukirabirire kati yajja atunuleko agandi kirungi nga mu kiseera ekyo singa twalimbika ate ssente nnyingi ng'abantu olina kubanga obagobi ne tugumira awo
myaka gyayitako gumu n'ekitundu ne tulinnya ne tugenda ku miliyoni 5 tugenda ku 6 nga tulaba ettaka litandise era okukyuka wabadde awakamu batunda bubiri wabadde bwe batyo olwaleero tuyimiridde ku miliyoni 8 ne miliyoni 8 n'ekitundu ne miliyoni 8 n'emitwalo 35 okukolera omuntu eka naye batutundira graafu yaffe okuva we twatandikira nti erina sipiidi y'okulinnya abantu bava mu America abantu bava e Bungereza abantu bava e Germany abantu bava e China abantu bava e Buwarabu abantu bava mu ngeri zonna singa badde n'obudde obutunuulira ku fayiro era olwaleero twali tulowooza nti ffe mu mwaka guno twandibadde tumaze okusiga yiika nga 2 kubanga ekintu kyali kya ssente ate omuntu alina okuleeta ssente ate alina okuwetegereza ate kati naffe tubitegeera nnyo naye olwaleero twolekedde okubanga tugenda kuweza square mile 2 ez'ekibira ezisimbiddwa square miles 2 naye ne twesanga nti obugumu Katonda bwatuwadde tuyinza gamba tuweewadde butuwadde okugumira ebisoomozebwa naye nga ne betukolera ebisoomozebwa bwe babitegeera oluvannyuma addamu ne yennyonnyola nanga naye nange singa nze nabadde nkyekolera ekibira si kyangu sidduuka ndi oteeka buteesi wali ebirala ebisoomooza mu mulimu guno bye tusanze kubanga mu Bangafi mu shopping center bakatumba gye bali bayinza obabuulira ebibasoomooza ebyabwe si bye bingi ennyo naye ebisoomooza biri mu Bangafi Agroforestry ne mu Bangafi Company Uganda Limited ebyetaaga obugumu obutali bubwo kubanga ettaka lyatuuka ekiseera nelitabuka lirimu ejjambiya lirimu emmundu lirimu obubbi bw'ettaka byonna ng'omuntu omunnyonnyola nti mpa ebyapa by'onkukolere ekyapa oyagala nkireke wano nti kati ezo zajjanga challenges ezitusoomooza kubanga ate toyinza kukolera muntu ng'ekyapa akirina wuwe eno mu Agroforestry land ekyusekyuse emyaka gino naffe bwe tujjidde mu bibira twakifunanga okugezesebwa ffe bwe twatandika Bangafi Agroforestry emitawaana gya land office ne system empya we yatandikira nti biri bye twakolanga ku fayiro analog n'ogenda ne basala ekyapa Entebbe ne bakola bati ne bakikuwa nga tebikyaliwo President Museveni agambe twagala kujja ebyapa ku analog tubiteeke ku system n'aleeta system y'Abajamani Parliament n'egiyisa ne bagitwala mu landis ne muzibu bw'okukola ebyapa ne bujja n'olwali era twesanze ne tubadde n'okusomoozebwa kunene nti ebyapa bye twasooka okukola bye twasooka okusasula byali byerwamata naye ate twasooka gaba byekapeeka lwaki ntitwesanga bwesanzi nti peegi ezizerwamata okugenda mu land office emitiyana ng'ebyapa 3 peegi 2 zimisinga ng'ate mukugula twazikebera weziri fayiro ne bagandi n'agenda ne bakola search n'agireeta nga negira butuuka okuddamu okusala ebyapa mu bizeeyo nga bagenze ku system empya nga peegi teziriyo peegi ezo nabadde nziraga Musumba nazira zo nakugambe nti twazifunye 7 nga 7 ogw'e10 naye nga tumaze kwetooloola ne mu ministry ne wa commissioner ne wa minister tulyoka tufuna ebbaluwa ekkirizo zizaawo naye nga gwe wagulira ekibira n'omugamba nti nakugulira okumunnyonnyola ebigambo 8 omugambe nti nkyayigga peegi emyaka 2 bw'aba yayimiridde mu kyakikoolo nga yasasula ekibira agala ebyabbanga bimubiveeko oli ali ku bibye naye nga gwe oli ku struggle okulaba nti peegi eno ekulyetingibwa eddewo nga bwe yali balyoke basalemu ebyapa bya buli ki kakati ono engineer Musubula yajjira mu kitongole ekya surveying and land processing titles yamala okusoma Makerere n'afuna degree mu ebyo etumugande kati gwe kweyambalagana n'ebyapa bitutawaanya oba olasomye nnyo weebale nnyo osomye bulungi amagezi ogalina naye okola mu family sooka otaasa olutalo luno kubanga abantu tusimbye ebibira byabwe ebyapa tubirina naye tebannafuna biki neggulo yavuddeyo 11 emitiyana tipeegi zino bwe zaawedde ne tugamba nti kati katugende ne komine tugenda ne registrar waayo kyatuyamba registrar yo kikazi mu Kristaayo kyala Kristina wenajja nankumbi naye nga twagala okulaba nti mu mwezi gumu 2 ebyapa ebyo abaabikoze lwamata bukwiri n'awalala January February ate tuddemu tugabeyo ebina ate tulukasukeko olwo challenges mu Bangafi Agroforestry egwawo naddala eri abantu abatuwa ssente okubakolera ekintu naye tegwa ku nnimiro kubanga ennimiro yagendayo n'akitunuulira ekibira kye nga kitunula bwe nakati ekibira kirungi mwami Kasozi ekyapa ekyapa kubanga ate ffe omwoyo gwaffe gwajjira nnyo ku kibira okusinga ebyapa kuba ettaka tuliguze ekyapa tukifunye ekinene twagala projekiti tugitaddeko tugirabiri
kati olugendo lwa land office ne lubeeramu amakuuli kati kwe kusoomozebwa ko tulina mu Bangafu tetulinayo kusoomozebwa kulala mu lugendo lw'ebibira lwe tusanze byapa era tuusaba Katonda tubadde nga tusaba buli kiseera nga tumusaba nti atutaase tulabe ndi okutuuka mu February ne March abantu abalina ebyapa ebikadde byonna ebyebibira ebikadde kubanga Lwamata singa twamala dde omusala okumutunda ekibibira byatuuka naye twagaana okusala ebibira ebyo ng'omuntu tetumuwadde kyapa kye bonaga osala kyani kubanga nsereko bw'asala wataafuna kyapa ng'onaakaayana nti nange ndowooza we nabadde noono so bagandi Lwamata baamugabye ebyapa 6 abantu babadde 40 kuba mulimu ab'ebbiri mubeeramu ab'esatu n'ab'emu abo beebo nga tusala miti gyabwe nga bafuna ekutiya zaabwe nga bagenda nga ate tukwata kapeeka twandibadde tumusazi naye tannatuuka kubanga bo bamasannyalaze gikyayongerayo mu maaso n'okugenda naye abo Musumba yabigaba wano juzi ne babifuna naye nga ne Kerere oba olugambo olwali lugamba teri byapa oyo yabaguza liizi kakadde mbagane bannange nze nkola omulimu guno ate nagujjirira ngutegeera nze sigula ttaka lya liizi ne bwe balireeta wano ono yabikulira okugenda okulaba ettaka ne bano bakimanyi tetuligula Katonda n'atusaasira ebyapa ne bifuluma ne tubikaba era lwaki twabigabira ku mitimbagano tukendeeze obulimba n'obutali bugumiikiriza obubeera myoyo gy'abantu era abamu twabasaba Musumba Kirya yali ayogera awo ng'afunye ekyamutabani we n'agamba abantu bagende beenenyeze Katonda kubanga babadde boogera ebyobulimba bingi bye batamanyi kali ku vidiyo yaffe because bw'oba tomanyi toyogera nnyo n'olwekyo ekyo kyatuyamba okugaba ebyapa ebyo ku mitimbagano abantu ne bamanya nti Bangafu yatugamba system yakomyewo ebyapa bigabye biibyo ate agabye bya mayiro ki bya mayiro la okusomooza okulaba kwe tusanga mu kampani zino ebbiri be bakozi newankubadde twakuliyetingira abantu emirimu abakozi mu field tebaliyo abakozi abakozesa amaanyi ge tuyita man power nti omusajja ono bamuwadde enkumbi kulima tebaliyo oleeta abakozi 6 ng'obajje Kabaali ne bakola wiiki 2 nga mulimu abakozi 8 bano abalala bonna bw'akola akalima alima ng'atuulako awo jjo ng'agendako ku mwenge luli ng'agendako ku mizannyo wabaddeyo ebidongo luli nga tebannabisiba ng'agendako mu kidongo obuuza bano nti awo bwe batwabasasudde ejjo buli omu emitwalo gye nga 3 badduse bakoze eki kati abadde n'abakozi 6 ogenda okukakana ng'osigaza abakozi 12 abakola kye baagala ate nga ne ssente bazaaga nga n'omulimu bagukola ki kati yo nayo problem ku mulimu gwa forestry ekyokubiri ekyokusatu ku nsonga ene ku bitusomooza nti abakozi bano twasalawo ne tugamba nti tetubawa mmere bebeeriisa ssente kati ng'essente ze tujja ku bantu olaba nga wandibadde weetaaga okwongera abakozi omusaala kyomukozi abe nga asobola okukolera emitwalo 2 olunaku 15,000 zibe za mmere ogumu n'ekitundu agukole ki agufise naye bw'ogubala ku miliyoni 8 ze bakuwa nga wagulako ettaka lya miliyoni ensi n'okolako ekyapa kati byalinnya ku miliyoni ng'emu kitundu n'osigaza zino olaba tolinawo omwongerera kutuuka kwemeka ku 2 kyova olaba nti tubegera n'ekiseera ne tugamba bannange tuwongeddemu tuvudde ku zino ne tugenda ku zino olw'ensonga naye twagala kulaba nti abakozi nabo abakola mu nnimiro batuuka ku nsimbi ezikkirizika n'alya bulungi n'akola bulungi ne mukyusa n'enkola engeri gye muyinza okukolamu emirimu gya agroforestry n'olwekyo kampani zino 3 kati ze tulina ng'oggyeko eno eya for us eyamba abantu ku by'essente tulowooza nti zifuuse kampuni ez'ensi yonna kubanga Bangafu Company Uganda Limited yali etambudde ng'abantu batono abagimanyi ebweru olw'ebyobusika by'abakitaabwe yali teranga nnyo terangangako ku mitimbagano badde eranga ku rediyo yaffe bulijjo naye kaakati twagiteekayo naye ng'ekigitutteyo ennyo n'okugaziwa Bangafu Agroforestry Bangafu Agroforestry twakizuula nti tolina bw'ogamba muntu nti leeta ssente kulimira ekibira nga tulanzi naye Bangafu Company Uganda Limited bw'okolera nsereko ekyobugagga ky'abafu muliraanwawe naye jjajjaawe yafa nga mugatanze Bangafu ye yankoledde nga ne bw'oba tolanze beereeta bo naye forestry oyina ku marketinga era ono omukulu Kiwendo mumulaba ku Prime Radio sebe wanika ku mukulu bakulabe kubayinza okulaba ku mitimbagano sajja mukulisaayo we namuŋoona naye namusanga mulenzi muto
kati muleeta okumufuna okukola naye nenga nekiwendo omunyamanga ntono kati ennaku zino alidde ebintu bingi naye ennyama era eganye okukola ki kweyongerako kati oyo marketing officer wano kitunzi era tatera kuva ku prime radio nga nnyo ne mutwala ku radio ne muyigiriza kye bayita okwogera eri abantu ku nsonga ya forestry kubanga ye yasoma obwakitunzi bwe obulala naye mwana obwakitunzi bwaffe buno bwetaagamu okwogera nga nekyeyogero kyekakasiza kati tambulako nange era natambulako naye ekiseera kumpi omwaka guno oguwedde ne gunago aliyo yekka ku radio sikyasobola sikyagenda ate nze ndi ku tv naye byanyonyola oba ogenze ku youtube oba ogenze ku facebook oba ogenze kujja kulaba nga ali ku mulamwa ogwo nti ku prime radio tetuyigiriza kibira kyokka ffe tuyigiriza general development naye ne tusembyawo concept yaffe nti tugulira abantu ettaka tubalimira ekibira naye tugiyigiriza wonna kati olutalo lwa covid lubadde terunajjanga ntambula kumpi ekkanisa mu Central Uganda Conference wonna nebakuwa development bano ne bakuyita bali ne bakuyita naye ng'ogezaako okulaga ti tetujja kusinza Katonda nga wabwavu kyokka gwe n'obeera ng'ekifaananyi kyo kirina okulaga nti Katonda wo gwe talina kayinza kuwa ng'ate agambe nti yagaba omukisa yagaggawaza yatonyesa enkuba eri abalungi n'ababi gwe n'ogamba nti nze ndi mu advent nakutuula wano nga siina kye nnina Katonda n'atusaasira nti ogwo omuliro tugukumye kyendowooza nti mu kkanisa ekitundu naffe ng'ababbangaffi agroforestry gye tuyise nga tusomesa development ow'enjawulo wayinza okubeerayo obujulizi obulaga nti abantu abamu bakyusizzaako ku mbeera zaabwe twagala okutusabira ate nga naffe tusaba nti emirimu gino gyombi gye tukola egya Bangaffi Company n'ogwa Bangaffi Agroforestry sigyaliwo mu Uganda nga waliwo abagikola Bangaffi okulondoola ebyobugagga by'abafuna okubikola n'okubiteeka mu ssente mu Uganda ffe babereberye abalina kampuni eyogerwako nti oyo gw'omulimu gwekola naye tubadde n'ebisoomozebwa bingi kubanga nga bwe nabaga nti omulimu gwalabika nga gulimu ssente abantu batalantuka ne batandika okuva mu Rio Estate ne batandika okukola nga babitabika ali muri Rio Estate asubula ttaka bwasala poloti ate n'ayingira ne mugokola ebyapa ne letters kubanga bakyesanga nti Bangaffi onaze speed jaddukirako nga nnene kitegeeza omulimu gukola ki kati nenyingiramu awo ab'oku street n'ayimiridde mu luguudo akalinda abalala bayimirangawo mukubo ne bateega abajja wano ogenda wakasozi oyina akalinda yabayove ebitutawanya soko gye nkunnyonnyole oyo n'amuzza muyembe naye agenda agukole ki agukole kakati ogwo ne gubanga gwalina ebisoomooza gwayingiramu ng'emmundu ne mbagambye nti ebyapa obikola n'obanga abigusizza famire n'etabuka Male yali ategedde kye mwakola n'endagaano gye yakola ku Mande n'agamba nze ebintu ebitambula mu maaso nze bampa mu kisenyi n'addayo ebyapa n'abiteekako kaveti ogwo omulimu ne guddayo ki ne guddayo revansi kubanga famire yategeera ebyapa mubikoze mwagala gabana kyammwe mugende mu maaso ate n'omu akoze eki yekyanze era lumu nali njogera eri abakadde b'ekkanisa ne mbaga nti bwe muba mutujajinga ffe ng'abakola emirimu gino osiriikiriranga n'omala okwetegereza kubanga nekyayagwo ku Mande bayinza okugaa ni Kasozi yabbye ettaka oluusi nga si kiki si kituufu tojajinga nga bwolaba kubanga emirimu gye tukolamu miki mizibu kyekimu ne kyenjogera ku Agroforestry Agroforestry tufunye omukisa okwogerako n'abasumba ab'enjawulo ne tugezaako okunnyonnyola ate tufunye n'abasumba abaguze wano ebibira ne tufuna n'abaana b'abasumba abaguze wano ebibira naye abatanajja tugezaako okubaga nti bw'oba onnyonnyola ekigambo kya Agroforestry kino bw'oba tokitegedde lifaalo gamba mumanyi mukadde Kasozi n'ebibira mbiwulira naye gendayo dani gwe okutandika okukyeka bajjako kinnyonnyola ng'ogenda muga naye mpulira ebyapa tabiwa abantu tabawa byapa kakati bw'ogwe omusumba omulama weyimira n'ogamba abantu nti Bangaffi abantu tabawa byapa kati omusumba yagambye tabawona byapa naye totegedde lwaki mwami Kasozi oba Bangaffi oba mukulu Kiwanuka Timothy oba Edward Musubula lwaki tebawadde bano abatannafuna byapa lwaki ddala kituufu tebannabifuna tebiriwo tebannabifuna teyagula ttaka kubanga bw'ofolowinga ojja wano ebyapa oligino tuba nabyo bye twagula ne fayiro ziba zikoleddwa nekugamba ku stage eno naye omulimu guno mulala n'oddayo ng'olina ki naye ekyokunnyonnyola tugezezaako bbajja era Musumba Mayanja yalwana nnyo n'abantu emabegakaawo awo ku ofiisi ku Prime Radio n'enkayivu n'ampita awo nemaga nedda twalina entalo ze mumanyi eza Kayunga Bugerere
akayunga kezimbira ate mu muliro omungi awo byacanganze bwe natandikira Bangafi Agroforestry kati mbadde mu field ey'okunyonyola olutalo lw'ekayunga ng'ate bwe ndeeta abantu mu Bangafi kubanga olyaga nti nandikuze naye bwe ne Ssewanyana tetubaawudde bulungi Ssewanyana munywanyiwa te fatuwa byapa kati ate n'omusomesa nze mbadde nga omwogezi wa kezimbira emyaka gyonna ne kati kuba ne wiiki ewedde mbadde ne bannamawulire wano tiimu nnamba eyagala okuwandiika namukubiro tibaagala kuwandiika wano ku Ssewanyana naye nga holdings nenkubira ne Kabushenga ne muga temugezaako kuwandiika mawulire ago kubanga si matuufu era oluvannyuma nempita abo abakyala abaali boogera mulimu mwanyinaffe Solome mulimu n'omulala ne mbahandolinga ne fayiro zaabwe bazireese wano ne mbaga kino kyemwogerako layini gye mukyogererako si ntuufu bw'oyogera ku Ssewanyana generally ng'omuntu oluwa toyogedde ku bizinensi yo kubanga eri association oba cooperative erina obukulembeze naye toyogera ku muntu nga Ssewanyana kubanga ye mukulembeze wa kibiina kino deni n'amawulire tegajja kusasula naye twavuddewo nga tukkiriziganyiza naye nga kyeboogera ku ludda olulala olabanga ekituufu naye handling engeri gy'olina okukikwatamu kibe nga kitambula bwe kiteekwa okubeera yebadde nkyamu naye Bangafi Agroforestry nti olutalo lwaffe tusaba nti abantu abali ebweru wa Agroforestry nga tebagulanga bibira abantu abali ebweru wa Agroforestry nga bagiwulira kikola bulungi ng'omukisa guno bwe tukufunye nti abasumba bakyalako wano ne batusabira abamu bajja direct ne batubuuza era olumu nakyalira mukulu Mayanja nga bwe mbagambe musumba Mayanja nga waliwo omukyala amugambe nti nze nateekayo sente zange miliyoni 3 naye emyaka 5 tebampanga kibira kyange mukulu Mayanja nankubira ne mugamba mukyala ajje omukyala agenda okujja nga yali Juba kibira kyali kya miliyoni 5 yasasula 3 enkola yaffe kugandika osasula ekitundu omalayo ne tukukolera bwe yava eri nga bimukubye mu kifo ky'okujja wano yagenda ku prime lady wa musumba Mayanja akleiminga miliyoni 3 kubanga ayagala kuddayo Juba kola ki kukola era bwe yajja wano twamuhandolinga mu ngeri emulaga nti company principal yayo gye wasayininga yera obanjira ku kifu naddayo n'asirika yagenda okuddamu ng'ali ku poliisi nitusindika owaligo nakihandolinga era bwe twagenda ku poliisi ono bwe yagenda ku poliisi n'aga nti ono agenda awandiika ebbaluwa esazaamu pulojekiti ye agiweereze ewa director bagezeeko okumuhandolinga naye endagaano ze tulina naye tewali suubiri muddiza wadde 10 naye nga director bw'anaalaba ebbaluwa esazaamu bajja kihandolinga bamubalirire emisoso bamuddizeeyo sente ezikola ki ezisoboka kubanga alabika kyamutuula muki mukifuba mukyala maama we mu Kristaayi basaidi ze mukono awo ku lw'ebugerere naye bajja ne bawandiika ne tukihandolinga ne tusalawo olw'obulumi bwe kyetwategeera ne tusazaamu katono ku principal yaffe tumuddizaayo ko ku ssente ne tukonsentinga n'agenda kakati abantu abo kujja kubafuna naye musumba Mayanja namutegeeza bwe namumiitinga ne mukulu Nkayivu nabagamba nti kampuni ez'abadiventi eziri mu Uganda ziringa kampuni endala zonna eziri mu Uganda ezikola ebirango ku prime lady eya mukwano eya mukulu omugenzi Jessa eyebbunga zonna nga bwe ziranga ne Bangafi naffe bwe tulanga ku prime lady era tusasula naye bwe tunahandolinga ensonga nga buli alina ensonga gy'ataaterezezza bulungi ku Bangafi mu bibira ng'adduka n'ajja mu ofiisi ya prime radio mmwe mugenda okubeera bannannyini Bangafi mugenda kubanga abalinamu shares kubanga dize company eri registered yetengeredde formu z'oyo bw'aba asaba ziri ku website kwazi downloadinga najjuza ng'ategedde n'asasula mu banka n'afuna n'ebiwandiiko bye bw'aba alemereddwa alina okugenda mu legal department eya company bw'amala okulemererwa eyo n'alyoka agenda mu mateeka naye bw'ajja wano nagati Bangafi atubbye kakati ku Monday gundi ya prime radio netula Bangafi olodon tugenda kujjako ebirango byo kubanga abantu bakomplainze mpaka ne njabba waabira mwe muri prime radio limited eri Bangafi limited tujja kugenda mu kooti mundaga akawairo ke nagamba ndi bwe nali nsasula ebirango wano nagamba nti mmwe mugenda okuhandolinga issues zizi ekyo Nkayivu teyakiddamu ne mukulu Mayanja ne bateriira because yenkolere yali mukezimbira ng'osanga omuntu avudde eri ali wa mulabirizi
bulabirizi mutubbi kezimbire mwebwa kezimbire kati ng'okwawula kezimbira n'obulabirizi nolwekyo ebyo byebimu byenjagadde mbayitiremu ng'abasumba ebitusoomooza mu mirimu ng'abaadiventi abagenda mu saturation okukola ti ensi gye twagendamu erimu ebyayo ate bye tugumidde okukoleramu kubanga tetusobola biddukamu oba ffe oba balala buli bantu gye bali gye bakola balina ebisoomooza naye gye tugerezaako okwegendereza kwe kubeera ne documentation nga bwe twalagaana twagamba ki kati musumba nsereko oba musumba kumikiriza bwanajja wano ng'afunye ensonga mugaya nisibu obadde oyagala kulaba kibira tukkirire kati alukagende addemu ekintu kino ng'ategedde ne byagenda okukola ki okuddamu era alimu ono yanga tatugende tulambula ebibira konze tugindi n'abirambula ebisaako n'agimala n'alambula ebirala kati ayagala kgenda bugerere kubanga olwedde kati luno oluguudo lwokka tulinako ebibira ebigenda mu eka 3 n'okusoba luno lwahoima road lwamata bukwiri kyankwanzi ntwetwe awo kati tugenze kikonda yuzi twasasuddeyo eka 24 kwawula ne forestry kati luweero tumulinako eka 3 n'okusoba ogenda kapeeka kamira n'ogenda ekisozi kayunga bugerere tumuyingiddemu 3 kubanga twakamuyingira naye kati tumaze okusimba eka ezigenda mu 5 kubanga greda yasooka kukolako 10 mu covid nga tuvudde mu covid naye nga tetugezaako okukola kwe kubanga kiri kye twaluubirira tukisigaza dani okuba nti ebigambo bingi ate ffe ne tuva mu saturation olw'ebigambo n'olwekyo njagadde ekyo mubeere nga mukitegedde nkiruddeko ekya forestry kubanga mmanyi nti kiina ebizibu bingi kiina n'ebisoomooza bingi mu bye tufunyeemu twolekera okukola kye tuyita ettabi lye tuyita Bangafi Timber Center nti ebibala bino bwe biba bituusa okungulwa tube nga tusobola okubifunamu olwaleero olubaawo luli ku bbeeyi omuti ogw'amasannyalaze buli ku bbeeyi oluku luli ku bbeeyi obuwunga bw'omuti buli ku bbeeyi amakoola g'omuti ogwo gali ku bbeeyi ebikuta biri ku bbeeyi naye bwe tunaagamba nti bajje bagule buguzi nga batwala amagoba gennyini bwe tugaleka tujja kuba tetufunye embulunyi kati twagala kusentalinga nekituyita Bangafi Timber Center nti emiti egyo bwe gisalwa ku nnimiro bagiyiwa ku sayiti ya Bangafi muntu yenna yeetaaga omuti ogusuubula oba ogukozesa agujjaawo nga mu nnimiro gumaze okukola ki gumaze okuvaayo lwaki tukyagala nti emiti emibereberye gye twasooka okukola tegyatuwa kifaananyi kye twandyagalidde ddala kati bwe tuleeta abaguzi bajja kujerega alondamu guno emiti gyaffe 10 gye twandyagadde oba 8 okubanga givudde mu kibira nga gituwadde ssente tujja kufunako 5 ebisatu tubitunde nga scrap bwe tuba ne Timber Center nga ffe tusaze buli kimu tujja kiguredinga gano masannyalaze zino mbaawo zino nku bino bisiki bino ebituulwako ate nayo tukuliyetingira abantu abalala emirimu n'akatale sofa tulowooza nti Bangafi ejja kuba egenze mu maaso mukama nga ye mubeezi nga Yakobo bwe yatugambye nga ngenda okumaliriza njagala munzikirize nyanjule omu ku omu wano newankubadde nabatemyitemi mukulu oli ye Charles Muteesaasira Charles oyo Muteesaasira wanikako ku mukono kubanga tebakumanyi kola mu system byezi computer bwetuteeka ebintu byonna bwe tuleeta bakasitoma baffe bwamala okugenda mu finance najjuza foomu naba nga yasasudde mu banka aleese ebintu bye nga bafoomu bagikwasa oyo ne buli siiti ng'agenda ateeka ku system tono wayiika 2 sasudde olunaku gundi sudde bwetuti ng'amu updatinga ku email ye ti ebintu byo bituuse mu system era oyingidde kubanga ku mitimbagano gyonna kwetuli Charles Muteesaasira akola mu secretariat efuga system mukulu ono ekiwendo Isaac naye tuwangaddeko naye wano ali mu marketing ate tutetenkanye era twamugambye omwaka ogujja bw'atawasa tumugoba era ali ku pressure kati abo bombi omwaka ogujja balina okuwasa bombi nono tannawasa nono tannawasa akola mu marketing akola mu marketing ono mwami Kintu Frederick auditor omubazi waffe ow'ebitabo era ng'alina kampani mwasibuka mu kibuga
bwe bagatta bwe biba bigezze ne bajja abakugu ne bakigatta. Mukyala Kaggwa Finance, Mukyala Penina Secretary waffe era ng'akola ku ntebe zino ze tutudde bw'ojja yendebirwamu esooka okulaba. Ono musajja mulokole, ono mu Advent, ono mu Protestant, ono mulokole, ono mu Advent. Mukulu Saalo ono Penina mwanjudde akola wano, oli Mukulu Saalongo Saalongo Ziwa akola emirimu egikwatagana ne nnyo okusinga ne Bangafu Shopping Center. Bangafu Shopping Center ezimba ku mayumba amalala agasulwamu agabapangisa. Kakati oyo muzimbi engineer, muzimbi structure ate museresi, byombi mulungi nnyo bwe oyagadde okuserekera nyumba oyinza ogyewunya ettaka baati ne bwe liba likadde. Kale bwe yawulidde nti zaavuze mu Bangafu eriyo okusaba ate nga mugole kuba tugenza ogenda mu COVID nga twakanyosa effort ku kyogaawo mwe yabatirizibwa, era yabatirizibwa Namboole, twali Namboole twavaayo nga bamubatiza musajja mukristaayo mugole. Ono Edward Musubula yadda ku yandibadde omwana owokubiri engineer, yasoma okusurveyinga ettaka, okubala ebyapa, apima ettaka ery'okulukalu n'ery'oku mazzi. Yasomera wa mukulu Segawa ku Maryland, obubonero bwonna n'avaayo ng'abututte n'agenda e Makerere, yakoze bulungi. Kakati ali mu waaka akola emirimu egya kampuni eno gikwatagana n'ettaka, era namugamba bajja kukuba bajja kuyomba naye sagala kuyomba n'ababyapa kyekikunsomeseza professional. Njagala obeere nga nange ontaasizza. Kati omugugu nagumutisse. Edward Musubula ali mu surveying department okukola ebyapa n'okulaba obutuufu bw'ettaka lye tugenda okugula. Ono tumuyise Colin Mukundane namubabuulidde, mwana wange wa ku Mugugu. Twagenda ewaabwe ne tusagulayo omukyala n'amusasula ne tumuwasa embaga ne bagattibwa ne tugirya. Yajja asula wa maama yesuza ate yayinza mukonkona ali mu makaage. Naye nga twebaza Katonda nti obulamu obwo bwonna abufunidde wano. Kakati MP to B avuganya ne Lwamirama zinyooka naddukayo nemugaddayo sajja mugambe naye n'ekigambo kya Mukama tukimutegeeza, era atera okujja ku kyakyawo n'akirya ekeeyo bwe kibaayo akirya ne wana akirya ate akyetaaga, naye naku z'okubatizibwa ndowooza zizibulako. Mukulu Boogere Farouk akola mu department eri gye nabagambye ey'ebya ssente ku For Us, ate ku ludda luno olulala abeerako mu ofiisi yange n'atereza ebiwandiiko ebiba bisambagadde n'okumanya nti ndowooza kino wakiresse wano. Musajja naye yakulula naye twamugambye mwaka ogujja atereeza obufumbo ono mufumbo, musajja mufumbo. Bano nabagambe bagira balinda okunoonya bano ababiri n'ababalaba bagumigirizeemu omwaka ogwo, naye nga bwe beetegereza nabo beetegereza. Oli mwana wa Luganda ekakiri eyo mwami agaba, kakati bali wano. Oli akyayongerayo okusoma, nono twamugambye agenda agatteko akole nga bw'agattako. Waliwo empapula endala ze tumwetaaza olw'okuba nti bwesigwa bwe tumulabyemu tetwandyagadde kufuluma ate nga tannaba nakubatizibwa. Kati tugamba nti yeeyongereko ebitabo atuuke ku kitabo kya Yorodaani. Ono ye Paulo Lubanga, field officer ate operation manager wa Bangafu Company Uganda Limited. Tugezezaako mutendeka amateeka tukolagana ye n'abantu. Bw'aba ali omwo nga nnyonnyola ng'oli bweru nga siriiwo gamba mwendi. Musumba leero gayi nawulidde ng'eyabadde mulimu omulala eyabadde. Ono ye Patrick Woblo mukristaayo w'Kinnawataka Kireka. Naye ye nadda yasooka agenda mu nnimiro nga tutandika akapeeka ne Lwamala twasooka mukozesa ku nkumbi. N'agicapa n'agani nkutise naddayo Ekireka. Naye bwe twayita abakozi kiseera ekyo ekyemabega eyo n'agamba lwaye kantwala ebiwandiiko byange ndabe oba
abakulu banantunulamu netumutunulamu naye netumuleeta netumuteekera naye mu kitongole kyoli ekya marketing bebamu kubatunda enjiri y'ebibira n'enkola yaayo mu ofiisi wano okulaba nga bwegenda kiwanuka yabuliddeyo oyo client relations mukulu kiwanuka mu bibira era musonyiwe abadde ali wano ne wabawo aleeta ekkutiya nagamba kakati bansonyiwemu katono ate lero oli teyalaalikiddwa nti tojja ate ava wala n'amusaasira okuddayo nga tagize omuntu abantu babiri waawo basatu betumaze okutegekera ofiisi mujja zirambula awo mpya tuli mu kuziteekateeka ye PR sekamwa wa kampuni y'ebibira kubanga lwaki tumwetaaga nkutuka oyo yamanyi kowa ekisuse eziva America eziri ku WhatsApp eziri ku simu eziri ku bino atoke zigenda okujja ono agenze mu marketing ono ali mu bibira yagenze okubalaba client relations na yayi nabya kakati ne tubanga twetaaga omuntu asobola okwanukula essimu mu time obadde ogamba ki kino kiri wano labagundi katukola boti kola nga yali ku mulimu ogwo kubanga abantu bafulusi updates babadde updated bulungi fwe kubanga fe bakozi abamuno ate tukola newa nebweru ndusanga tugwawo katwandi badde twetaaga PR oyo ono mukulu mukunda naye tugenda mwongerako ekitongole ekirala tugenda mwongerako abakozi abalala twetaaga okubanga kampuni wano wetudde n'aba sitting lawyers ono teyasoma mateeka naye yasoma okwanaganya ebyamateeka kakati twetaaga abalooya abatuula wano nga ye bwakeera ku makya avuga kujja n'atuula awo ku nsonga ya Bangafi Company Uganda Limited ekolagana nnyo n'amateeka ensonga yaffe ya Bangafi Agroforestry endagaano ze tukola zirimu amateeka ne consent kakati ebiba biwabyawo twagala nga looya waali nti agaba lunaku nti abeerawo lwakusatu waali bo ne bajja ono namwansalinga kate nange kintwala okukola ebifuluma kubana bagamba emyaka 3 gino mukama bw'aba mpadde obulamu njagala kukola nze nga nfuluma 2 23 nakutegeeza abantu bano ne madamu n'abalala njagala kukola nga nfuluma office njagala kusigazaawo obulamu obukolera ebweru nga mbalaba bakola bokka tegere ani baani bendirekawo olunaku bwe luba lukedde nga ensisire n'ekyuka then bwe mbeera wano munda bakola naye tebakola siraba bulungi oba bakola nze ndabanga abakolera ku nzi kati njagala kuddawa wabweru ono ke yazze ono waali oli waali bano weebali kitegeeza nti ebbanga lye bamaze wano basobola okukola n'embeerako wali wabweru oba ne bajjako mu ofisi yange gye mba ntuddemu eyo ne bagamba nti kano ke kagaanyi yogerako nejje n'ogumu wandikubidde omulamuzi ettaka ly'ejjindi balitunda kati njagala genda mu bibira ti bwe mba nakedde kuvuga mmotoka ku makya genda Bugerere madamu mugamba nti ntuuse Bugerere naye waliwo n'ebiwagamidde nkomawo nkya tegerere eddala ekibira bwe kiri kubanga bwe mulimu gwentunuulidde okukaddiirako kuba ekibira kya myaka ameka kitegeeza nti obulamu bwange busobola okukirekawo ng'ate kirimu sente z'abantu nyingi n'olwekyo ndowooza nti mu nteekateeka eno tulowooza okugenda ku sitiipu eyo twagala kwongerako abakozi abo 2 PR n'ekitongole ky'abalooya abali professional mu ekyo kituyambe okuhandolinga issues eziyitira n'olwekyo era olaba nti bw'onooba otambuddeawo nga tubalambuza nti twandyagadde nti buli office ebenga erinaawayo siga nti ate natuddemu yagundi bujje wa PR oli muyiye ugenda mu balooya oli mu legal department bano bije baliyo ugenda mu accountant finance auditor n'aba finance bali waabwe marketing nabo balina ewaabwe field officer ne Bangafi Company Uganda Limited yawo bali awo kisange nti tusobola okubeera ne corporate offices ti abava mu America tebannatula abakye tuli kubanga bajja mikwano gyaffe bangi bajja wano era tulina n'ebbaluwa wano ezatuyita mu America okugenda tubadde tulina okubeera mu America mu 20th nga Bangafi kubanga batuyita omwaka guli ne tulemesebwa visas bazituma Trump nga atabuse n'aba Mexico tugamba bintu byonna tubibalaze obugagga tubibalaze buli kimu batulaze eri batuyise kusomesa nakulaba bannayuganda kwaba n'osikana bannayuganda 6 kuva mawanga agenjawulo ekikagu
tetwasobola mukulu Nyanzi n'abalala abawugama nga batuyise kati era bazeemu ne batuyita mu gundi y'aba youth naye tugamba nti omuntu kyandibadde kirungi bw'aba atulabye ku mitimbagano atulabye ku gundi zonna bw'ajja wano alabe kyalaba ugenze ku office za banga balungi office bali bulungi mu office n'ebweru baabwe batisoke kubanga office erina ekitiibwa kyayo nayo kyerina okukola ki okwolesa nabagambye nze natandika ebintu bino nga siri muyivu ku byo ekyo temukyerabira ng'abasumba bange naye njagala bano kakati abagamba nti babisomye mbatendese mbawadde offices mbawadde buli kimu bakwatagane n'abakugu abalala nabo be balowooza nti babaleka ebweru eyo basobole okukwanaganya ekintu kino nga kiri mu technical team kakati nze kinyambe okusobola okulya kawunga awooma era nsobole okutambuza omulimu gwa Mukama kubanga nago ebweru musumba wange nammwe nga sigambye musumba yeka nammwe mukimanyi bulungi kikwalagana n'omulimu gw'ekkanisa mwami Bangaffi si omu gw'oyinza okuteeka mu layini ey'ekikumi abo bowandiika basajja bakwatagana na mirimu gya kanisa mwami Bangaffi muteeke ku nnamba ya 255 ndekkiririzaamu nti nyinza okubanga nange omwoyo gwange gugamba ndi kumpiko okulaba nti omulimu gwa Mukama gugenda muki gugenda mu mazima naye nagwo obudde bwagwo mbulya nabadde njogera naani gwe waliwo gwe nagambye nomwe tumanyi Mukama obudde tulina butono bubwe tweki kusaleka ebintu bino nabadde njogera n'oyo omwana mugamba emirimu gwe Mukama gwetaagamu obudde obulala n'olwekyo bassebo ne bannyabo ekifaananyi kya Bangaffi wano kifaanana bwekityo baklayant betulina oba bakasitoma betulina mu bibira tulina abaklayant okuva ku eka emu kubanga kwe tutandikira okutuukira ddala ku eka 50 emu 2 3 4 5 6 7 abo bonna tubalina emiti tusimba egy'amasannyalaze egivaamu ebikondo by'amasannyalaze tusimba emiti egivaamu buliti ezisereka ennyumba netusimba n'obuti obuwanirira zisiraabu zino oba okusereka gy'emiti ebika 3 etusimba tusimbira betugulidde ettaka naye n'abatuwadde eryabo sereka alina eka 20 tugenda ne tuzimusimbira nga bwe yasabye tinjagala munsimbire mugirabirire emyezi 6 mugimpe nze neeyongereyo tumugerere ssente tumugamba ojja kusasula bweziti ffe tukusimbire standard myezi 6 omuti guvudde awabi tujja kukomya ku mwaka abo nabo tubakola ki era tubafunye nabo ebibira byabwe bingiko byote twabibaze gyebiri eyo mu company eya Bangaffi company files nawe tulina tusobye file 100 files eza family tibano bataka bano bani omulala mulimu era n'abasumba balabirizi n'abalala abayina obugagga bw'obusika ezo files tulina wano zisoba 10 naye obugagga bwazo obulimu bungi tusaba Katonda atusaasire tutambule nga tugenda mu maaso tubuguse twagala kwebaza Katonda olwammwe abazze abasaliddwawo okujja basumba ba Kampala zone okukyalira Bangaffi tukkiririza mu Katonda wano tetulinaamu musamize kubanga era naye twandimubagambye ono twamuleeta naye akyalemeredde Katonda gwe tukkiriza y'omu naye tetumutegeera kyekimu tusaba bano abatannaba kutegeera nga ffe nabo tubasabira bategeere nga bwe twakola ki bwe twamutegeera ebirala Mukama nga yagadde ate tulifuna obudde obulala ne tusobola okubinyumyako Bangaffi eno ewaayo Bangaffi omulimu gwa Mukama ekola ki ewaayo bwe tutakibuulira abasumba mu lipooti zonna ze tuba tukoze tuba twagadde okuliraana Kezekiya abasajja abalambuza ebyobugagga ate ne Amula ne batayogera ku Katonda Bangaffi eweereza era tukkiriza nti singa si covid mu kwota emu tubeera n'obubaka wano obutuyise okuva mu makanisa ag'enjawulo mu Central Uganda Conference ne mu Union agasoba 23 waakiri 20 tugalaba waakiri 10 tuliraba ate ne bali nitubongerayo mu maaso tufuddeyo nnyo ne ku bayimbi kwaya ez'enjawulo era tuzimbye nnyingi nga n'ezimu ku zo ne Uganda Ministry yakulira mu nnyumba yaffe ne musumba ono bwe yajja ne tulyoka tugimuhandingira naye nga ffe twaleera
kwaya eyo mukyala Kasozi gwe munaalaba yali ateekateeka yali omulezi waayo naye olw'okuba ekkanisa kwaya bwe zikula ng'ate mmwe temuli mu kwaya budde kubaawo oluusi ziyinza okubava mu ngalo twava tusalawo netugihandinga eri omusumba ebe ng'etwalibwa mu buvunaanyizibwa obwo kubanga twali nga naffe bitususseeko bungi n'ebirala abaana abalala bali ku masomero tebannaba kutuuka kukola bemulabye mubalabye n'abalala gye bali naye bano bonna nze nga Mwami Kasozi omukulu wa kampuni eno mbayita baana mbayita baana bange era nzikiriza nti mbayisa kyekimu tobulaba mbakubiriza mukulu ono sambagambe naye tannaba kuwasa era twakkiriziganya ateeketeeke yaguzeeyo emmotoka naye namugamba agule ebintu naye abiguze naye bagambe nti lwabagenyi emifalisa ebiri yagimaze kale naye namugambye omwaka ogujja bateeketeeke kubanga bakristaayo ate tubeetaaga mu buweereza awamu n'ebigambo ebyo munzikirize nkome wano era nsabe Katonda anzikirize omuzindaalo ogwo ngukomyewo eyo kubwa Yesu Kristo mukama waffe. Amiina. Message tugifunye bulungi ekwatagana ku Bangafu era tulowooza nga wadde ba department tuboogedde naye tufunye ekifaananyi executive summary eyakyo byonna nga mafeeba. Omusumba bweyadde abuulira yagambye nti bantu bangi abaguddewo companies nyingi naye tusaba Katonda Bangafu ebeere yanjawulo. Abegako abo twali ku Maganjo Grain Millers naye tubuulira gyevudde n'okubanga neleero ekyayimiriddewo ng'ekyaliisa eggwanga Feeding Nations ne tekinologi omutindo kwetuuse kwekolera ebintu ne twebaza Katonda. At least kajogere ekigambo ekibi Maganjo ne bwegwa kati nesaanawo ebbanga lyemaze mu katale tugamba nti abasajja baakola kubanga at least si yezze nesaanawo neggwawo ebbanga it has stood the test of time. Egezeseddwa neerabwa neyesigibwa kati omuntu agende Maganjo nga tati kubanga product agisuubira okubeera ku mutindo. Olwekyo tusaba ne Bangafu nayo ebeere mu lubu olwo bwebanga esitambula emyaka 5 ate yeyongereyo yeyongera okubeera ey'amaanyi ate n'okuweereza Mukama. Mu kaseera kano twagala abasumba ffe okutukulembera mu kusaba nga tusabira kampuni eno kubanga ebirungi tubiwulidde n'ebigisoomooza tubiwulidde. Omukulu ssentebe agenda kutulondamu abagenda okukulembera okusaba kuno bwe tukumala tunywe ku mazzi tulambuzibwe katini obudde bugenze dakiika ntono nnyo then tugenda kusabira departments betugenda okusangayo mu department betugenda okusabira n'abagenda ogenda ku supermarket tujja njibalanga department nayo wadde kampuni eyeetongodde bagende then bwe tuveeyo leka tugende ku kyemisana kansabe then omukyala maama waffe Monica statement ajja kugikolera eri mu Buganda bulala. Yes. Buganda bulala. Yes. Sebo omusumba w'ekifo kino omusumba gumikiriza webale okutwanjula ate n'okutwaniriza nga RDC waawali webalire ddala sibo ate Mukadde Kasozi Crescent naawe twagala kwebaza tuyina naffe bye tulina okwogera naye ndowooza nga omugambye nti tunabyogerera eri olw'obudde kubanga omuwandiisi w'obulabirizi obupya ajja kutubuuzaako mu kapasite eyo ate omumyuka w'obulabirizi mu Kampala zone naye ajja kutubuuzaako mu kapasite eyo nange nga ssentebe wa fellowship ey'abasumba bonna nja kuba kutuusa okulamusa okumpeereddwa abasumba
abawerera ddala nga nkaaga etukiikiridde wano wangi kulimu okulamusa kulimu ssebe ebirala ate ne maama we naye bw'obadde oyogera ssebo mukadde nina byempijja sitalinze wano byentugenda okugaba n'abasumba tuteeke mu kusaba mu bintu byoyogedde abasumba bananzijukiza ebirala muze wayise prayer requests zo nalabyemu kyetuyita steve competition olwabannaffe abalala abaava mu mirimu giri baproperty dealers ne balowooza ne biruka babikole ekyo omusumba Ntuulo ajja kukikola ajja kukisabira nalabyewo ne bakirayanta ajja akaazaabo omugambye tebamalina okuba ajja nkingira wali ebisebo ojja kigattako musumba Ntuulo ate omuwandiisi waffe omusumba Nsereko-Male ogenda kusabira okwongera okukula manyanga okufuna bakirayants abalala ndizeza kukula kwa kampani omusumba Male agenda kukisabira maama waffe ono agenda kusabira ebigambo ebadde byogerwa mu kunnyonnyola kwemunnyonnyola Katonda abeera omunnyonnyozi w'ebyo okusingawo kubanga tulabye nti abamu bannaffe osanga mu ofiisi nga boogambye nti ojja kusanga Prime Radio ennyonnyola ate nga si erina okunnyonnyola ojja kusanga abamu babuliddwa engeri gye baawukanya eri kampani gy'oyogeddeko eyakeezimbirira neeno balemeddwa okwawukanya bbanga fiitu Ssewanyana kati ebigambo ebyo mwabatamale omusumba Mukama annyonnyole ebirungi bya kampani waliwo ekirala kyemwabadde mutaddeko ensonga ya processing era mu eyo asabire ne okukingirizibwa ettaka effu kati musumba gweswabira ekyo zekasabire nsogera mutambula ne bagamba ettaka limwagula ate nga kalibiyingidde having sort of driven workers abakozi kulaba nga basobola okubanga kale ekyo musumba kigatte ndowooza buli omu agenda twafunye tugenda kuyimirira tugenda kusaba mu bigambo ebingi mukadde tusobolekese ogambye ebyapa ebiprocessingibwa demu ekyo nze nali naligula dda atandikiraawo olutalo ng'ate gwewagula kituufu katuveeri bwe tuti tumalire wama tubadde olesitwebaza Gambo byensi tugende elichitafe tutwale obuzibu bwaffe mu biro by'entalo zaffe tuweebwe Mukama mwiza ebintu byonna tukweyanzisa era tukwebaza okusooka byonna olw'obulamu bw'otuwadde ate ne tukwebaza olw'obuweereza obw'enjawulo bw'otuyinza okukola wakati mu bulamu bw'otuwadde tweyanziza olwa byonna bye tuwulidde n'ebitutegedde mu bigenda mu maaso mu Bangafi Company tukkiriza Mukama olina Bangafi Company wegituusizza naye wakati mu byonna ate waliwo okusoomozebwa eri abantu abalina ebirowoozo ebirala ku Bangafi ate nga tebakomye ku bigambo bugambo naye bulowooza
naye nga bagenze ne ku extent eyingirira okwagala okulemesa okugenda mu maaso nga bwe twayize ku kyeno nti gwe bw'oyagala ate mu ngeri emu muddu we yatuyigiriza nti ebitayinzika eri abantu biyinzika gy'oli tewali nsonga lwaki muddu ne kampani eno yandyetaze nnyo okulondoola abantu abafaanana be bati era enkola efaanana bwe tuteyeetaagisa kyeba tusaba nti mudduwo n'abaweereza banakola mulimu guno mukama guluŋŋamye okuweereza kwabwe okuweereza kwabwe mudduwo yagamba nti bwe tuweereza obulungi erinnya lyo likululisibwa yeva nsaba nti mukama baddu bonna abaweereza mu kampani eno bawo okukola omulimu gwabwe n'obwesigwa n'ebirala bijja kwekola byokka kitaffe muddu ne bakozi bonna tubasabidde mukama bawo obulamu obulungi bakulembere nga bafuluma bakulembere nga bayingira mu kuweereza wano kiva tusaba nti mu byonna ebikolebwa wano mukama bwoba okulembera mulembe guno tulina abakozi abagayaavu bo baagala nsimbi abakozi abatali bamalirivu abakozi abaagala okulaba nga bo bokka be bayinza okuyitawo nsabira abakozi bano abawo okubeera abakozi ab'enjawulo bawo okwagalana bawo okulubirwagana baba okubeera one family ekikwata ku munnaabwe nga kyekikwata ku ekikwata ku director nga kikwata ku omwoyo ogwo ogujja kubakulembera okubeera abaana baba amazima ekisinga byonna mbasabira nga baweereza wano weereza mu bulamu bwabwe babeere abasika abo bwakabaka omubu muddu agambye nti kampani eno ekkiririza mu buweereza wa kristo kampani eno eriwo mu mukama waffe kampani eno eweereza ng'ewagira omulimu gwa mukama waffe kyeva ngisabira mukama ogitwale mu maaso ekole ebinene bingi teketeke bangi olwobakabaka obugenda okujja toyanza mukama gabiriranga boolaba be beetaaga bisoomooza wakati mu byo balabe obuwanguzi bagulumiza erinnya lyo mu Yesu Kristo omukama waffe ngeri emu Katonda tusaba okusaba kwaffe tewali kintu kitandika nga tekirina kusomoozebwa Uganda yaleero tugimanyi n'ebisoomooza bigirimu Yesu yagaa nti musibasabira mukuva mu nsi naye mubeere n'emirembe mu nsi batuleka tukole naye wakati mu kukola tulina okusomoozebwa olw'ebyo tukoleramu nga birimu ebisoomooza ebitategeerekeka tewali mukama atambudde n'agenda mu land office atamanyi bisoomooza bibyo buli akwata ku fayiro ategeeza busimbe bwa nsimbi amateeka oluusi tegafevalinga n'ebibanda bweti olw'okubanga n'ebbanga eri mu mbeera efaanana bweti bisabidde nga bakola omulimu ogw'okuddukanya ebyobugagga by'abantu biri mu biwandiike eby'ettaka bakulembere abantu babeere okubagumiikiriza nga bakola omulimu guno babeere okubeera abamalirivu n'omukisa gwo bayisenga ku mitego egya buli ngeri na buli bulipo obuli mu biwandiiko eby'ebyapa bakozeseka omunyaluzi n'ekitiibwa tegere process zino oluusi zidelayinga ekyo tukimanyi era tumanyi nti eriyo families zimaze emyaka n'ebisiibo ng'ebyapa bigaanye kale nga bakola omulimu guno kagubeere mwangu era bawe mukama okubeera bo bennyini abalina olulimi olutegeerekeka ate bo bennyini abanyweza ebigendererwa byabwe ebyobwesimbu eri abantu abalabulira byonna bawo okukkirizibwa era n'ebintu n'ebyo n'ebyo byonna tubisabidde bibadde bidelayinza okumala ebbanga lyonna mu linnya lya mukama waffe Yesu bisumululwe obwa Yesu Kristo mukama waffe n'olw'okwegerera kw'abaddu Yesu yongera okusaasira obutali butuukirivu bwaffe abaana bo ketukuŋŋaanye wano omukisa gwo gubeere naffe
twongera okusaba olw'okukulaakulana kwa kampuni eno, twongera okwebaza olw'olugendo lwabwe lw'obatambulidde okuviira ddala mu muzaŋŋanda eryali edduuka erivuddemu kaakati companies 4 eziri registered. Kitaffe gubadde mukono gwo, naffe twagala okwogera nga Dawudi nti si ffe si faayi Mukama, naye gwe erinnya lyo erigwanidde okuwa ekitiibwa n'ettendo. Ebyo bituwa obukakafu n'essuubi nti Yesu oli wamu ne kampuni eno, kubanga ekyayina ebiruubi ebirala byagala okutuukako. Omuddu abadde annyonnyola agambye nti ye mu myaka 3 akola afuluma. Tukusaba omuteekereteekere abanadda mu bigere bye. Ne bw'anaaba afulumye alabe kampuni ng'eva mu maanyi ng'ate yongera okudda mu maanyi. Alabe kampuni ng'eyongera okuzaala amatabi amalala, ng'eyongera okugazuwa okubeera n'influence ennene mu ggwanga lino mwe tuli. Era twongera okusaba Kitaffe olwa buli kampuni eri registered mwezi 4 ze boogedde, oba eya supermarket, oba ya bibira, oba ewozaku n'endala zonna, mu Yesu omukono gwo ogw'amaanyi gubeerenga muzo. Tutegeddeko nti waliyo bangi abakyusizza emirimu bakole bye tukola, naye Kitange ffe tetuli nti twagala kukompiitinga na bali, naye obuweereza bwaffe kabwennyikire mu bulamu bw'abantu. Otuleetere nga baklayants abangi, tutegeddeko kwabo abagezaako okuwamba baklayants abandi badde bajja wano baziyize omukono gwo Yesu ogwabaleese gubatuuse bannyonnyole ng'ensonga zaabwe era bayambibwenga. Omukisa gubeere naffe wetusabye okuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Wamu n'okusaba kw'abaddu bo Mukama Katonda, twongera kukwebaza olw'omulimu guno gwe wennyini gwe watandikawo ng'oyita mu magezi g'omuddu wo Kasozi. Naye nno bulijjo omulimu gwa Katonda bwe guba gutambula obulungi, Sitaani anyiiga. Sitaani munyiivu nga buli omu yeefudde spokesman w'omulimu guno. Alaba Prime Radio n'abantu abalala bagenda bawaanyisa ebigambo. Kyawulidde mu kigutono bwakyo n'agenda ng'ategaziya. Abo tetulina bwe tusobola kubagobamu okujjako okubaloopa ebigwe Katonda nannyini mirimu gino. Sebo bagobeewo baziyize, bwabanga baagala okubyogera gwe baziyize, kubanga gw'omanyi omulimu gwo. Tukwebaza Mukama olw'omuddu enkulaakulanya yakulanyiza omulimu, naye tukakasa nti olw'okubanga oli shareholder naawe teekawo obukuumi ku mirimu gyo nga bw'ogigaziya, kuba wagamba tujja kubeeranga mitwe so si mu kirala. Kagubeere omutwe k'emirimu gikulaakulane give mu maanyi nga gigenda gidda mu maanyi, ayi Mukama, kubanga tewali kikulema. Olw'okubanga mwoli omuddu wo kyabuddaga nti ayinzizza bino byonna ng'ayogera nga Pawulo bwe yayogera mu Bafilipi 4:13 tinyiizizza byonna olw'oyampa amaanyi. Olw'okuba gw'omuwa amaanyi, ate amaanyi agago tegaddirira, yongera okumulabirira, yongera okubawa amaanyi, yongera okubawa obusobozi, yongera Mukama okugaziya. Alina abakozi bayagala okwongerako, kati abamunoonyeze kubanga gw'omanyi abakozi gye bali. Olw'okuba guno omulimu gugwo alema ate okuleeta abo abeerowoozaako bokka, naye oli ajje ng'azze kubeera ku kitundu kya mulimu era nga mukozi wa mirimu gino, era ng'akutya era akutegeera. Tulina wano bannaffe bakumanyi, bamanyi Katonda era bakwogerako naye tebannakutegeera. Wagamba Peetero ng'ogenda nti naye bw'okyukanga onywezanga baganda bo. Yali tannaba kukyuka, naye abaana ba Katonda bano tubasabira Katonda oyo gwe bategeera, gwe bongerako bamutegeerere ddala n'okusingawo. Olwo nno bateeketeeke babeere basika bannaffe mu Bwakabaka obugenda obujja. Ate omwagalwa tubasabira ng'era bannange basabidde abakozi n'omulimu gwennyini tugasabira. Omuddu wo buli lwafuluma si lyangu, byonna tubirabye n'obuzibu, naye tewali kirema Mukama. Kyetuva byonna tubikukwasa, tukukwasa omuddu wo omukyala n'omwami Kasozi, obuweereza bwabwe bwongeremu amaanyi, bwongeremu omukisa. Omusajja wa Katonda akoze emirimu aweereza, zino workshops aziwagidde, awagidde obuweereza bwonna, amakanisa gazimbiddwa, efforts aziwagira, bano bayimbi abawagira, ekireeza akakasiza ddala nti byonna byakola abikola bulungi. N'olwekyo muwa amaanyi, muwa amagezi, muwa obulamu obulungi obw'omubiri n'obw'omwoyo, muwa okulungamizibwa okuba mu ntebe y'okusaasira. Awamu n'abakozi b'ekyuma tubasabira ababa ab'amaanyi kabeerabira obulamu obwabwe, balabe obulamu bw'omulimu guno kubanga bwe gubayimirizaawo. Yongera okubeera awamu naffe Mukama, emikisa gye wasabira abantu babakwata, ebiragiro byo byonna kagikke ku kampuni zonna nga bwe bazitubuulidde, kazikke ku bakozi
kazike ku muddu n'omuzaana we ne famire ye yonna bonna kabalaba omukisa bwe banaafulumanga n'omukisa banaayingiranga n'omukisa n'abaweereza bonna abatannafuna maka gamawe ayi mukama kubanga yenteekateeka yesingako obulungi abatannaba kutegeera mulimu guno bayigirize bongere okutegeerera bategeere kikitundu kya mulimu guno abo abalimu nga bafumbu bawa amaka amalungi agaweesa erinnya ly'ekitiibwa webaza olw'omuddu w'okubanga afutte ekyakulabirako nga bwe batuyigiriza naye na bano abakozi nabo kababeere kyakulabirako egyo gye bali gye batambulira gye basanyukira ne mu maka gaabwe ne mu bantu be babeera nabo webala okubeera kwaffe wanaaye mukama tukyatambula noyongere okutambulira wamu naffe era mukama n'emikisa egimu tugireko wanebirala tugende nagyo nga bwe tukyatambula kwe kusaba n'okwebaza okuyita mu linnya eddungi era yesu kristo omukama waffe n'okwagala kwayi katonda twayanziza abasumba kansabe director tuyingize muno kusamatifule eshika tumaleyo nga 3 n'okulamu olaffe tuyanziza ekyo ekitegekeddwa kiwa omuso okuweereza lwakipisa omuso tukola partition kola office esatu section ya tuganti emu kuzo okusobola okuyiwa office ya tuyiwa lawyer endala tuyiwa finance twadyagadde yetengerere finance ne system nga bali bukka kubanga bebasinga okuba n'omutawaana okusinga obulungi olwekyo mbadde yogera okugaziya tuli mu kugaziya naye omwaka ogutandika tutandika tulinawo ate abanaava mu eri aba finance gye babadde twagala tuweewo owa survey naye yetengerere ofiisi ye ekoze eki yetengeredde kati bwenaabanga ziweereza mukama akkiriza emyaka 24 nazo zijja kuba zongedde yomu okumanyira enkola olunze ngende nteeka eyange ewange wali ku supermarket wabunja kuteekako eyange makulaawo oli ajagala nsanga eyo ngoteekako consultant bano mbawe eddembe libatunuulira obanga kibakola batuusa okukikola webale olwebyo ebyenjawulo byogenda otuusa abaana b'abantu tuddewo nga bwatugamba ekifo kino bakakifuna nakyo nga kifuniddwa olw'okugaziya obuweereza bwabanga ofisi isabira ebeere ofiisi ebeere ekifo kigenda okubeera omukiseera ekigendererwa kyakyo okulaba nga abaddugo oweereza abo bakola mu bangazi bayinza okutuulawo baawukane okuva eri baleete bakipatimenti endala zigenda okubeera wano kikole kitundu lunga nebuweereza bwabwe nga bali mu kifo kino bateekako obugumivu jangu mukama enkomerero y'ekiseera ekitono mudduwo n'abaweereza bali mu kifo kino byonna bimusikalimu bakukkiriza mukama n'ekigendero ekyokufuna ekifo kino ne gwe bakifunyeeko wabeerewo enkolagana ennungi byonna bivuguza erinnya lyo kigendererwa kiteekebweko nesisito wano babadde batundawo emabegaka naye tulina busobozi obubiri ne bizinesi yenyini ey'enkalakkalya twandibadde tugenza okuwafefe ofisi naye ab'ebyobugagga byabafu abasinga bantu bakulu baagala kulinya
tusobola kuba nayo abantu tusigaze omukisa sente zetupangisa awo eri bwe tuzifunamu sente tuzifisa amakate wali baba bapangisa obanga takuhayi tutata kino bwe tuta kino tuba tufiiriddwa wali wasula okusasula wano wali wasasula wano ne wafisi ate nga tulina paking tusaba nze nga chairman wa Kampala Zone Seventh Adventist Church Musumba Ntulo Hannington njagala kwebaza Katonda olw'omukisa gwatuwadde ate okujjako wano mu Bangafi Company n'ekigendererwa ekyokulaba obuweereza bw'abaddu ba Katonda mu kampani eno. Kampani eno ya Bangafi yemu ku kampani entono ze tulina oba ennyingi ze tulina mu Kampala Zone ezikulemberwa abamemba baffe aba Adventist. Olw'ekyo ekigendererwa kyaffe enki eno kibadde eky'okujja okusabira bizinesi y'oluganda n'okwongera okumanya obuweereza bwayo n'okusomooza kwayo olwo abantu baffe basobole okutegeezebwa ekituufu ki ekigenda mu maaso kubaffe ng'abasumba. Abantu batubuuza kampuni ya Bangafi eryeta kubanga kampuni ya Waluganda. Olw'ekyo tufunye omukisa olwaleero okumanya ebigenda mu maaso n'ebisoomooza ate n'ekigendererwa ekikulu ekyatuleese okusabira kampani eno eryoke eryongere okubeera omukisa eri ekkanisa, yongere okubeera omukisa eri abaana ba Katonda, especially mu kampuni eno eya agroforestry. Abantu baffe bangi abagiyingidde, so twagala kusaba esobole okubeera omukisa eri abantu baffe olw'ekyo balyoke basobole okuyambibwa abaana baabwe bazzukulu. So tufunye omukisa okutegeera ebigenda mu maaso ate naffe ne tubasabira okulaba nga bayinza okulaba omukisa mu nteekateeka zaabwe. Omwoyo Mutukuvu ayongere okubalungamya ku nkomerero ya byonna, bo bennyini nga kampani babe nga bayinza okubeera omukisa eri abantu mu Uganda eno yonna weewaawo n'abweru bwayo olw'ebyo bajja okufuna mu kampuni eno. So tweyanziza nnyo olw'okutwaniriza ate n'obudde bwe tufunye obw'okusaba, era tukkiriza nti nga bwe tusabidde kampani eno n'ebigendererwa byayo ebyanjulukufu, tukkiriza nti Mukama agenda kubakozesa bannayuganda ne bannaffe abali ebweru bwayo okweyongera okugabana ku bigendererwa ebirungi ebyatangibwa kampuni eno, basobole okubeera nga bayinza okweyongera okukulaakulana, abazzukulu n'abaana baabwe basobole okufuna mu nteekateeka ya Bangafi. So tweyanziza era tusaba Mukama abawe omukisa ebigendererwa ebirungi ebyabatandisa kampuni eno betutegedde obulungi nga bagenderera okuyamba abantu especially ku kibira, babe nga banaabeerawo mu myaka 20-35 nga banaasobola okugabana ku bugagga bw'emiti. Era tusabidde ebibira ebyasimbibwa, tusabidde owooluganda enteekateeka z'alina, era ne tumusaba nti Mukama amukozese okwongera okuyamba ekkanisa ne bannayuganda abantu abali ebweru wa Uganda okufuna mu kigendererwa ky'ebibira, mu kigendererwa by'obugagga by'abafu. So enteekateeka yetuleese okugisabira n'okugitegeera obulungi. So tusaba Mukama awo omukisa kampani eno, akulembere muddu we, akulembere abakozi, buli muntu abeere mwesigwa nga Mukama waffe bw'atusuubira. Era tubakubiriza okusaba kubanga Yakobo yagambye nti waliwo mumu ali obubi, asabe wakati mu bisoomooza bya kampuni abooluganda babeere basabe. Ye Mwami Kasozi nga ye ssenkulu wa kampani zino zonna, naye alina ebintu ebyenjawulo byayogeddeko eri abasumba era n'abasiima okujja mu kampani zino, era n'abakozi n'abakuutira nti okwagala Mukama Katonda kampani zino zonna kwezisitukidde ate kweziyina okutambulira. Bw'oyagala okuteeka ssente ezisukka amaanyi ga zino wano, oba
ogenze mu lugendo olutte ssente zo zennyini kubanga tulina obusobozi olwalira ekizimbe kino kyaffe si kipangisa kikwata ku luguudo luno ne luno tulina obusobozi okusaba banka okutuwa esente zonna zetwagala okukola bizinesi esukka wano amaanyi singa mu saturation sente zikolaki naye mu byenfuna tetuyigiriza nti ng'omaze okukebera abaguzi bo bye bagula ne bwe bazitowa gwoteekemu ebisukka amaanyi emirundi emeka ebijja byeriira mu covid tufunye tukira twasuula Christmas holiday mu October, November ne December kati ne tutunda Christmas holiday bwe tusuula Christmas holiday tusuula extra nti tutunda ne bagula Christmas ne gwamu ng'ebintu tulina Mukulu Emmanuel Katumba obudde bwe twogerako eri abagole abasatu abagole era ye manager wa wano yakola diploma mu business administration etwamusomesa addukanya wano ne maama we bebakola wano omulimu balyoka bagattako bannaabo abalala bebakola nabo kuva awalala naye kyembategezaako okulaga nti mu samale nga awa lipooti eno titwandibadde tuli ku kisukka we tuli saturation singa ebaddemu ssente naye bw'ogamba nti ogende weewoleyo biliyoni endala emu oteekemu bulangiti ez'ebbeeyi amasuuka ag'ebbeeyi essaawa ez'ebbeeyi essimu ez'ebbeeyi tv ez'ebbeeyi ebyo byonna obiraba tebiriwo ebyo byonna byenkunyeko tetunnabisuubula so nga byetaagi naye bwe biba byetaagibwa ababyetaaga bali bameka baliwa olina okusooka okupima amaanyi ago bwe munaaba mulambula layini eri twalina paati yalina okubeera eya kafutiria oba ey'ebiriibwa byennyanja nkoko mbuzi keeke migaati snakes bwonna obwo eyo naye bw'obala confectionary oyo okumugula omufiitingemu yeetaaga sente empitirivu naye bw'obikola ababirya okuzza sente z'ebyuma ebyo webali nga nabo tebanabakola ki kubeerawo bwe baba webali sente tebakola ki tebalina tugaa nti tutambulira bizinesi ekyatambulira mu bits ezisoboka abantu wano okugula mu supermarket eno ofiisi tetunagifanishinga nga bwe mugiraba naye bo bennyini bakyakoleramu nga bweri nga bwe tugendako mu maaso kubanga nabagambye entandikwa nagibalaze wano waliwo amaanyi agayambawo nti sente ziva mu supermarket size zazimba kalina ziyinza okuba zagula poloti naye size zazimba kalina kati omanya nti Bangafi Company Uganda Limited bweba yafunyeeyo nefisa nga tugamba Bangafi Shopping Center nti ekikumi kikyo kubanga zo teziba zakuddayo si zakusuubula bakwaddeyo akataka akoyiika bbiri ezikola wazijjeeko ebirabo biwadde kakati Katumba nga nkwongeddemu amaki amaanyi jukira n'egyo emirimu twalabye koozi yagyo gye zirina nti girina obuki obuzibu buno tetulinamu looni ebizinesi nga bwe munagirambula yonna bwefaanana tetulinamu looni esente zawaka zaffe naye badistributa betulinamu oluusi tetuba na looni naye abantu bamanya nti ezo bizinesi z'amabanyi bawa buwi biki bintu ekyo nakyo tukyewala twajja ne sisitemu ekyewala ffe tukwata sente zetulina netusuubula ziryoke zitukolera amagoba amatono naye nga tugalaba nti magoba bwe tuba tulinamu eyandibadde leero ne badistributa ba miliyoni nga 10 oba 15 tubeera na ba miliyoni 18 15 zetumanyi nti mu mwezi ogwo era tubakashinga ne bakola ki ebino ebirala sto biba birala amasaago ge mulaba nga bwe munagalaba gabbeeyi okugateeka mu kizimbe n'ogajuza sente zennyini ez'amasasi nga bazikuwadde bakugagga gabbeeyi kubanga twali twetaaga ekintu ekisobola okubeera n'omutindo mu kitundu ate nga by then ffe tubadde tukyasingawo supermarket esingako obunene mu kibuga kino kati nga tugamba nti twandibadde tulina ekintu ekiri ku mutindo ekinawangala
kwe kuyingirira amasaago naye ng'essalimu ogenda ne bakugamba waliwo essa lye bayita erya double face ng'ojja ndigula miliyoni 2 lirina eno neno kati waliwo lino lye tuyita lye bagamba nti ly'olinozizika ku kisenge litambule piisi ya mita futi 3 ku 3 olina ogigula miliyoni 1.2 awantu ngaawo weetaaga piisi nnyo oba 5 olina ozigula emu ne bazigatta neryoka libeere ki essa okuliteeka kamera zizino zisotulinga ekizimbe kino kamera zibeereko kuliko 37 kameras naye system eno kugisotulinga egende mu system bateeke muli nti gwe bwoba oguze era abakristaayo tubeere erino nimba ndiwanguzeeko kuba nja kukulaba nkateekako ntunulira ku makya mpaka oludda nemukibayabadde bava wakati okukyamako agulawo amazzi bamulaba nolwekyo system eno yali yeetagibwa kubanga bano okubeera n'eddembe okumanikinga supermarket eno babiri ye n'omukyala balina okubanga balina system eyo nti ebayambako ku baana abakozi abalala kyonna kyokola kirabika n'omubbi kyokola kyonna kirabika era wano babiddewoko ku pikipiki babiddewo ebintu naye ne bikwatibwa obava kweno system bakomawo ne baplayinga baddayo ne bamuyiga kamera waliwo kamera eriko ekasuka kuno ng'ekwata emalirayo ku mango shed wali eri omaze okuweta kuliko kamera etulaga emmotoka nga zigenda nga kubulirayo eri mukoona wali ngonootera okugenda kukubula ekkanisa then ne wano bwoti kikye twagenderera nti biyambako abantu n'okupaakinga n'obwesigwa naganda oli kubanga fulisifu ekyokubiri ne tukuuma bizinensi nga emonitoringika tolwana nnyo madamu bwabeera nga wali ali munda wano n'agibiirako n'amanya mukozi akola kuno atafuddeyo bantuuse saawa meka obulinkya bakola ki byonna abaabikoze eki nayo ya sente eki nyingi ogiteekawo tulina ezo zi computers n'okuinstolinga mu system y'emmaali nti buli kantu ne ka swit kalina okubanga kwekali kubanga bwakalagamu bwati nga tebakasoma tebakatunda ekikuyambako okuba nti omuntu tatunda byotamanyi ate kataddemu sikaani neyekaluma kitegeeza ne sente zaako ate zaalaziibwa kakati eyo system etuyamba okubanga omulimu obeera n'abakozi bo batono ne banno bowadde omulimu ne babanga bagusobola kubanga balinako ebibayamba okuba naye twebaza Katonda nti ekifo kino okukifuna nakyo tekyali kyangu kubanga mu kibuga kino kumbi lyeriringa eriiso lyakyo ti bw'obeera ku highway ng'ova wansi eri ekibuga kino tekyakula bulungi tekyali ku sheepu nnungi ti obanga amalako otuuke mu sheepu ennungi nga ffe bwe tuli obanga aweta oluguudo lunudde ku luno ng'ene mabega tukola ki kale bwe twateekawo supermarket eya container yatulaga location eno nga nnungi naye twali ku liizi ku ka container nga baatupangisaawo kati mu kupangisaawo bwe twafunira omukisa okugula wano waaliwo ebizimbe bye twaguliramu era ne tubisendawo ne tulyoka tusitula ekifo kino Mukama n'atusaasira okubanga kituuse ddaala lino bizinensi eno etambulira wakati wa miliyoni 7.6 yonna awamu munda bizinensi nga bizinensi 7.6 naye twali tulowooza singa teyali covid twalina okutuuka mu mwaka guno nga tulaningira mu 1 billion kubanga twali tumaze okusalawo okubaako ne byetwongeramu bitabadde nga tulabye amasimu batandise ogeetaaga twalatekewo kyane engatto zino ez'ebbeeyi ezambalwa abasajja n'abakazi batandise ozeetagatekewo system naye setback eyajja twagenda okuva mu covid ng'ebintu ebyexpirinze biri mu miliyoni nga 3 ebyaggwako nga tuli mu lockdown muli zijuisi osanga mubunga bwa taata mu maganjo ebyo bwe bityo n'obala kati abamu ne tukkiriziganya nabo nga nabo balina bitwala naye babituddiza ku penses ku gundi za njawulo wadde yabitutte byali ya miliyoni 6 cheke wajimuwa era yasasulwa naye omulazi ndi byapa nagamba bikuddiza nja kusaplayingangayo kuweye byamtwala 3 kongereye bya 5 mpaka lwe tuli bikola ki kati tulina okulwana okulaba nti tuli kavalinga sente ezo okulaba nti ziddamu muki ziddamu engula bw'oba wali otunda miliyoni 6 olunaku oba 8 oba 10 kati otunda 2 ku 3 lwaki nti abaguzi we bali naye tebalina sente
Sereke yajjanga n'agamba nti Benigati mpaayo ku liita 2 ez'amata. Mbadde neerabidde muwala wange tayagala yogati oyo. Mpa owa toffi naye mutwa. Kati bw'ajja ku yogati tatunulayo agamba muceere mpaayo kiro ya sukaali n'omugaati njagala gumu naakola ki? Nga yasigadde kastomaawo naye ng'ensawo yamukola ki? Kakati tusaba busabe Katonda ensi bw'abagitereezezza abaguzi b'oku luguudo kwebali n'ekibuga kuba ffe tuli ku highway bwe tumalamu abaamuno tulina abagenda oziika tulina ab'enyimbe tulina ab'embaga tulina abagenda huyima kiyenjawulo tetuba nenyo nabakasitoma bankalakalira bali awo wabula buli alaba bangafi akyama n'akola ki akyama n'agula naye twebaza Katonda nti yatuwaawo ekyokubiri n'awa abaana bano okuba nti balina ebintu bye bajja okukola nga balina bwe bakola ssente. Ekyokusatu n'ateekawo supermarket eno nti ebuulira enjiri okubira ddala akaduuka kali akamuzza ŋŋanda Friday saawa 11-12 tuba tuggalawo ekiseera ekyo twali baavu ddala naye nga beewunya engeri gye tuggala akaduuka ku Saturday paaka kubanga eyo yali paaka nga paaka weesaanuukira gwe nogandi waggaddewo kati abantu nibaganeba neddiini eno okukkiriza nga balina kwamaanyi netujjamu eyo ennene gye twateekaawo netugiggala Friday 10 kati olwaleero bwe twaggulawo wano nga bantu bakimanyi nti tutayinza kudira ssente ezo n'azisibiramu kakati Friday zirwana bulwanya era eri bavuga bakati anaatera okugalirawo owulirawo nga bakati tukimanyi nti eyingira naye mpaayo akadakika nfune omugaati kadiyo sabbiiti kizimbe supermarket yababuulira enyiri nosinga nolwekyo n'abagiyitako buli Saturday nga nsibe buli omu eyo supermarket era twali tulowooza nti singa tuloofinze kubanga omwaka guno twali tusabe Katonda nembeera bwetagambye zimu ku projekiti ze twali tubala okukola omwaka guno zigwe twali tulina okusitula fulesi embayo tuloofinge kati waggulu okwo twali twagala kuteekako rolling information etegeeza nti essaawa ziri 12 tubeebaza olwotugulako sabiti eyingidde kabeerako nga katambula kabeerako nga katukusuubira kateeka ku toopu awo kukabeerengako muganda waffe oli yaliwo enajja nankumi oba wala kuba bizinesi ndowooza yalemerera eyafa nekiri yaliwo yakalina ennansana walinga olinnyalinnya oluganda oba wentindo oba naye kabeerangako era nga bova ekambula egamba nti tubeebaza sabiti eyingidde nga okasomera eri mu lubinyi nogalaba naye ndowooza fanica we teyatambula mu kifo ekyo naddayo kubanga waliwo aboluganda babiri abalinawo ebizimbe ku ludda olwadi balinawo adiweya balinawo ne fanica njagala kuwa mwami Katumba oyo nga temunaba kutandika kwogera gye tuli abeeko ebigambo byaokusookera ddala nsanyuse nnyo okutwalabako muna abasumba badde abasinga mbalaba bulabi ku TV abasinga sumba ono ntera badde mulabanga ku TV aweereza ku bukedde naye nsanyuse nnyo olw'omukisa guno okusinkana. Twebaza Katonda olw'olunaku olwaleero nakitegeddeko leeti naye mutima gwange nasanyuse olwa puroguramu enteekateeka eyo nolwekyo twebaza Katonda olw'olunaku olwaleero kozi wano nga Bangafi supermarket twagala okwebaza Katonda kubanga kuva bwe tubadde tutandika kuvanga bwe tutandika tulengera gye tulaga ekituufu tulengerayo wadde okusoomozebwa mwekuli naye olabanga Katonda atuwadde ekisa okusoomozebwa kubaddewo nnyo omwaka guno mu ngeri ng'era director gyakoonyeko tufunyemu okusoomozebwa tufunyemu okufiirwa ebintu byaffe ebimu nga byexpirinze naye ate twebaza nti ebimu tulisobola obirikavalinga. Twebaza Katonda olw'okuba nti bizinesi yaffe omukisa mwekuli bakasitoma tebafuna ewaawo nga tukendeeramu oluusi naye tubafuna buli lunaku bwe tujja wano mpozi era twagala okutusabirako tweyongere okusinziira ku biruubirirwa byaffe twali tulowooza nti omwaka guno wegunaggwerako
tusuubira okubanga eno emabega yonna tujjuza ebintu ate nga bitambula wewaawo ne waggulu waliyo enteekateeka ey'okukolayo so tusaba Katonda nti omwaka guno gugenda kutandika tubaako we tutuuka ebitonotono biyinza kale ndowooza mbadde nsaba tukkirize tubeeteko ku paati y'abakozi basimanyi oyinza obutabamalayo anti wagule naye wawajjayo paati bweddayoko abala nabo ne bajja ne babuuza okusabirwawo bajja genda balabika naye basabyeko wabeeko abajja balabeko akadde kaffe kakendedde naye balinda munaana basa ekyo tukaleete lumu tusobokayo okukawunta bana abalala bo ne bajja kikola ekyo Katonda Katonda omwalo omuyisa w'ebintu byonna oli wa kisa ekyenkadidde awo eri abaana b'abantu wagala ku kisa kyo tukuŋŋaanya wano ng'abaana ab'endeemu ate n'okukkiriza okuwuliriza okusaba kwaffe kutuleeta mu maaso ngeri enjawulo tukwebaza kubanga otukulembedde bulungi ne bannaffe ne tubasanga nga bali bulungi tukwebaza olw'omulimu guno gwe wennyini gwe watandikawo okuyita mu muddu wo n'omuzaanawo n'abaana abaweereza bonna ab'Omukama twebaza olw'abaana bano abaweereza obutakoowa obuteekaanya ne baweereza n'omutima gumu n'omwoyo gumu
nga bakkiriza ekyo Sulemaani kye yatugamba buli kyoba oweereddwa okukola kikole n'amaanyi go gonna n'amagezi go gonna n'obuyinza bwo bwonna n'okutegeera go gonna. Gye tusabira abaana ba Katonda bano bw'omanye ensonga lwaki wabaleeta okuweereza mirimu gino gye tuba tukwegayira nga bakole n'amaanyi gaabwe n'amagezi gaabwe n'okutegeera kwabwe nga bamanyi nti omulimu guno kitundu ku boobu tebakola ng'ekyabagenda naye nga bakole olw'okukulaakulanya omulimu guno. Bawo omukisa muli kye bakola Mukama. Emirimu gino tugisabirayo Mukama Katonda gwe yagitandikawo bw'oba ogiwa omukisa. Twagala gikule nga kiva mu maanyi nga kigenda mu maaso. Abadduwo omuzaanawo ne mutabani waffe balina puroguramu nnene nnyo ey'omulimu guno naye ku bwabwe bwokka tebasobola gituukiriza. Naye gwe muyinza w'ebintu byonna tuukiriza ebiruubirirwa byabwe byonna ng'obawadde n'ebikozesebwa byonna bwe ziba ssente zibawe bwe baba bantu babawo kubanga oli kitundu ku mirimu gino. N'olwekyo tusindiikiriza byonna ebyandiremesezza emirimu gino tubisindiikiriza gy'oli Ayi Mukama. Abantu bakolere mu mirembe mu ssanyu nga bafuna bakasitoma nga babireeta nga biggwawo nga baleeta ebirala nga biggwawo nga n'omulimu gweyongera okugaziwa. Bawo obulamu obulungi, bawo okuweereza obulungi, bawo okukkaanya, bawo okukolera awamu ng'omuntu omu, bawo okwagalana, bawo okuwuliziganya, bawo okwagaliza buli omu ng'ayagaliza munne ebisingaku obulungi. Mu nkomerero ya byonna bo bennyini balabe omukisa n'emirimu girabe omukisa okusingira ddala ne bakatandikawo emirimu gino balabe omukisa. Katumba tumusabira mwana muto naye omuwadde okulembera omulimu guno mugazi si byangu naye ate gwe woli tewali kizibu. Kyetukola byonna tubisindikiza muwa amagezi muwa amaanyi muwa obusobozi muwe kitange okwagala naye okunyumirwa kyakola Mukama. Bwetyo bwe tubaza olwa maama ne taata okumukkiriza okumuteeka okuweereza mirimu gino naye nabo bawa omukisa kubanga Katonda obasaasidde abaana bazze mu mirimu ng'ate emirimu gyo gigenda mu maaso ate bo nga bagenda beeyongera okunafuwa. Ne banaakoma okunafuwa gy'oloba okoma okuwa abaana bano amaanyi si bano bokka naye n'abakyali mu masomero bajje babeegatteku. Mirimu gino mirimu gigyo gikoze omulimu gwo gikuweereza kitaffe omwagala kyetuba twetaaga buli kaseera gibe nga gigaziwa kubanga bwe gigaziwa n'ebirabo byeyongera n'obuweereza bweyongera. Webale nnyo bawo obulamu obulungi bawo okuganja buli omu eri kinoomu bawo omukisa mu maka gaabwe bonna kitange bwe bafuluma bwe bayingira bawo omukisa kukolera byonna buli kye bakola erinnya lyo lye baba bagulumiza lye liba libakulembera kababuulire enjiri ey'ebikolwa so si yaligako oluganda. Webale okutuleeta aye no tugenda okubaleka emikisa gye basuubiza abantu bo kagibakkeko bakole n'emikisa batambule n'emikisa bafulume nagyo. Otuwulire mu ebyo kubanga tuyisize mu linnya eddungi eryo watulekera erya Yesu Kristo Mukama waffe. Abaana bano abawala tulina wano kati twasalawo basumba nti abaana bano abawala baba bakyali mu lugendo lw'okusoma kyabulainaye abamu batuukako nagati omwana oyo ali kuvaako wano mukozese semitonomuwabu nagata mulala aba amaze kompyuta nagata gende wala omwana ono obamwana bangaffe osabe omulimu omwana ono akoleki abeere olirigani yakola mu banka yaffe wali tulinawo banka ya sente agent tulina international bank zenjawulo babankigirawo sente zaabwe nyingi ate bajjayo sente zaabwe nyingi oyaddukanya ekitongole ekyerya sente mulayini eyo tukuŋŋaanyizaawo sentekawo olwabakulakusa era abo waliyo abasigaddeyo ku kompyuta waliwo gyebavuddeyo abo bakugu mu bya system okulaba nti buli kintu kyonna kiva mu dduuka nga kikozesebwa. Tulina misaala gyamaanyi gyetubawa naye bakola olw'okwagala kubanga nga bwe twabulidde nti system teriimu bulungi ssente era tulemererwa okuwanika emisaala gyandibadde gibasaanire okubawa naye ekitono kyebaba bakolera nkakasa onabezi bakifuna mu budde ate nabo ne bagenda basanyuka nakyo era ne bakomawo baweereza bakyuka kati abamu bagira ne bagaa tibagenze kumbasala era netuteekawo abalala ate abamu ne bamala ne bagaa tukomyewo bamaze naye twasanyusibwa tukomyewo tuweereze wano tusabire bizinesi bweti bwefaanana ekizimbe kinene ddala
naye nga yeetaaga okuteekamu omukisa, yeetaaga amagezi, yeetaaga okuweebwa amagezi n'abantu abalala abakoze bizinensi zino okutwala ekiseera kinene. Twebaza omukisa gwe tutuwadde, twebaza okutusabirako omutusabira. Tulowooza simanyi oba puroguramu gye tubadde nayo wali ewa genda mu maaso okuba tukikoze tukisazeeko, naye tukkiriza nti maama esaala gyasabye egasse byonna. So tusobola okubalamusaako, tutasobola kuwakanamunaye tusobola okubalamusaako engeri yammwe. Balibuweereza buli mutya Mukama yeebaleza akozesa mugole. Mukama ajja kubawa ebikulu ebirungi mu maaso n'akano bere besigwa mwesigwa talina walimu omulimu. Banyabo bano basumba bonna omusumbaekyala gyali bamulabyeko. Abasumba b'ekkanisa ya Seventh Day Adventist bazze okubasabira olw'engeri gyemuyetaaga, ate n'okusabira omulimu gwe mukolamu awamu n'okusabira famire gye mukolamu. Mukama ayongere tuteekako omukono gwe ogw'ekisa, ate nammwe abeerulire amakubo agasinga ku muli kyekyabaleese, mubeetegereze kyabwe muba mubasanze temubagaana mubuulirako temusumba nkulabye nawe munaaba mumaze funa ababiizi abanaabatwala mutukkirize ssebo manejaabo twala abantu baneka bafune olugendo lw'amazzi. Olunaku olwaleero bwetyo bwe tutambudde, mwebale kutugoberera okuva gye twatandikidde okutuuka wano. Ng'olina ky'obuuza genda ku mikutu gyaffe egya Bangafi ku YouTube ne ku Facebook, oba genda ku www.bangafi.com oba admin@bangafi.com. Beere bulungi, mweraba.